mukulike yo nnyo bannaffe bwe tweyongerayo mu kwetegekera olunaku lw'abajulizi olukuzibwanga buli ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga bo abakristaayo berakayi mu Church of Uganda batandise okwetegekera okugenda e Namugongo era nga olugendo lwabwe babakana nalwo olunaku olw'enkya. Abakristaayo erakayi batandise okwetegekera okulamaga kw'e Namugongo okubeerayo nga buli nnaku z'omwezi ssatu omwezi ogujja nga bakutandika okulinnya mu lugendo lwabwe olubaleeta e Namugongo olunaku olw'enkya. Abakristaayo ab'ekkanisa ya Uganda mu disitulikiti y'erakayi batandise dda okwetegekera okulamaga kuno. Okusinziira ku Reverend Kanoni Christopher Waswa Kafeero w'obusumba bw'e Kakoma e Rakai ategeezezza ng'enteekateeka z'olugendo lw'e Namugongo bwe zaawedde dda. Tuli mu nteekateeka nno ffe ab'obusumba buno bwekyotera mu busabadikoni buno okwekunga okulaba nga tugenda e Namugongo. Reverend Waswa ayongedde n'ategeeza nti abakristaayo baakutandika okulinnya mu lugendo lw'e Namugongo ku lw'okubiri lwa wiiki eno omukyo annyonnyodde ebitundu mwe bagenda okuyimirirako awamu ne we banaasula paka lwe banaatuuka e Namugongo. Waliwo ne bannaffe abagenda okusimba wano ku lw'okubiri abo nno bombe kakasa kintu kirimu abantu nga 40. Kanoni Waswa avumiridde nnyo abo bonna abagenda okulamaga e Namugongo n'ekigendererwa eky'okukola effujjo wano n'abasaba obutagenda kubanga ekigendererwa ky'okulamaga kiba kyakwezza bujja mu myoyo gy'abakristaayo. Kubiriza bannaffe ab'effujjo ekifo ekyo si kirungi okugendayo n'okolayo effujjo kubanga tekimusanyusa. Reverend Waswa ayongedde n'akubiriza abo bannayuganda bonna awamu n'abantu okuva ebweru w'eggwanga okweyiwa mu bungi e Namugongo. Era kubira ne baganda baffe okussaayo twongere okwewaayo bannaffe baakola kiri kyokka e Namugongo era nabo osobola okwewaayo. Eno y'enteekateeka y'abakristaayo mu kkanisa ekolwa buli mwaka era ng'ejjukirwa nga buli nnaku z'omwezi ssatu era nga yeetabwamu abantu okuva ebule n'ebweya. Hairati Nakaweesa, Kingdom TV, Amalindiriri.